Sentare w'ekibiina ky'olulimi Oluganda Dr.Kimala nsubuga okusiima kuno akoledde mu nsisinkano gy'abaddemu n'abakozi ba Bukedde famire bw'atyo n'atusaba obutaddirira mu mpeereza yaffe olulimi Oluganda lwongere okusomesebwa n'okutegeerebwa abantu ab'enjawulo. Tutambulire wamu olulimi lwaffe ate olulimi lw'abantu bali. Agamba nti nga ba Bukedde famire okuli Bukedde olupapula, Bukedde TV sako ne Bukedde redio embuutikizi 10.5, tusaanye okwongera okukuuma omutindo gw'olulimi Oluganda nti kuba emikutu gyaffe gikuta kisooka mu ggwanga okutuusa ku bantu obubaka obw'enjawulo ekireetera abakulu n'abato okugyeyunira. Mujje muweereze abantu tuzimbe olulimi. Mwebe nekuteko kubanga mwe chombe cha maji kina tuisa walala. Nesagala kitomere. Dr. Kimala katiliza nto limiru egwanga bebu wangwa wafe. Ngane wetu yotu ino kuluku umano kuluku esobulu unji okwe walokufuka abadu. Bwati akuliza baganda okusome nyo no kuruwani so kutabikiliza ebigambe bitali vya Luganda mulimi runo. Enawa lukwe senga wagwela bulu unji empandika ya alwe ntongole. Chisowe sene mche mito kulute gira bulu unji. Mule ete ebigambe bipya mu Luganda bitabadeyo. Ngo ukulia swaga. Banna swaga mu Luganda gyekiri, swaga mu luzungu gyekiri, swaga eyo luzungu kwe kwewulira nti sente zikumenye ne weyagala ngo o anamalala eyo Luganda yeruwa bwosala esubi okutta enswa n'oluziteeka mu mugala esubi otuyita swaga. Mwongere ye mwabayizi b'essomero lya Lanet Primary School Kigogwa batayedde ba Bukedde famire ne balambula emirimu gye bakola. Basoose kulambula ekyuma eky'omulembe ekikuba empapula ne batuukako ku leediyo ya Bukedde famire embuutikizi 10.5 ne studio za Bukedde TV nga wanaakulira essomero lino Nkonge William wasimidde emirimu egikolebwa kampuni eno nga gizingiramu n'okusanyusa abayizi. It is very very good. Ate olwaleero okutuleetako wano tweyanziza nnyo tweyanze. Nkonge asiimye akatabo ka Passpiero iyakafulumira mu lupapula lwa Bukedde buli lwa bbalaza n'akubiriza amasomero agalowooza nti gali bubi beefiirizeeyo ku nnusu 10 zokka ekinayamba okusitula ebyenjigiriza amasomero ago. Nkonge agambye nti ekireese abaana wano ku Bukedde kwe kwegomba ebintu bye balina okubeera mu biseera byabwe eby'omu maaso. Tulina program ey'okujja omwana eno wansi nga manyi kyayagala okubeera, so si mwana kkula nga yeegomba kitaawe mulimu gw'akola naye nga tamanyi bulungi ky'obugulimu na bizibu ki ebigulimu. Godfrey Mubuke yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.